wekumu kumuzanyo gusinga okuwagira abantu abangi mu nsi yonna wano mu Uganda kino kiwaliriza abazadde ab'enjawulo okutandika okugagaza abaana baabwe nga batwala matendekero ag'enjawulo ttiimu y'abazanyi 20 okuva mu Kampala Junior League be bali mu kutendekebwa kasa mmeme nga beetekera empaka ez'okusonsolwamu ezigenda okubeera mu ggwanga erya Spain omwaka guno tusuubira okuddayo tutwala abaana bano basobole okuba nga bayongera okubekkaananya basobola okuvaamu talenti ey'enkya guno sigwe mulundi ogusoose nga bano bagenda mu ggwanga eryo wabula ekyenjawulo ku luno bagenda mu ttiimu ya Barcelona nga bagenda kumala emyezi mukaaga nga basunsulwamu bulijjo bagenda wiiki emu naye tayimu eno bajja kumalayo emyezi mukaaga olw'ensonga bakoochi baatugambye nti abaana batraininga wiiki emu tebalaba nnyo talentisi zaabwe kati kaba batwala emyezi mukaaga balaba ate talenti nga bwe ziri okusinziira ku bazadde b'abazanyi bano buli muzadde yenna asaanidde okuwagira omwana we singa abako omuzannyo gwonna gw'asobola okuzannya temutuulya bitono eby'abaana abaana bano balina okusoma at the same time balina okukozesa ebitone byabwe ebitone ennaku zino bye bimu ku bintu ebisasula obulungi ate n'ebiyinza okukulaakulanya obulamu bw'omuntu n'eggwanga awamu bo ba Musayi Muto we twogeddeko nabo bakakasiza bannayuganda nga bwe bagenda okulwana obwezizingire okulaba nga batuukiriza ebirooto byabwe ebyokuzanyirako mu ttiimu ennene ku lukalu lwa Bulaaya. Went to Manchester with my colleagues and I was one of the players who were chosen and that's how my talent has benefited me in these ongoing years and this year in June I'm going to Spain for trials for 6 months as a footballer in a team called Arsenal. Kuno gwe mulundi ogwokusatu bano bagenda okugezesebwa ku lukalu lwa Bulaaya nga basooka mu ttiimu ya Manchester United. Andrew Kigondo, BBC Refaina, Gambuze.